nina kira 3 mulala wuno waswaddumu kati nkulaga bwe twatandika ekintu kino mu myaka gye 98 ne Grace oyo 98 waswaddumu oyo ne Grace omulala bametatwa ne mugalu ono kati awo yandibadde addako yandibadde samusimugenyi taliwo yebase aha kakati omulala addako yono simwogere sebo situka bakulabe oyo omusajja oyo obwedda mulaba ayogera bwogezi naye amanyi gye tuvudde wasa okuba n'erinnya lyavako oyo omusajja wasa okuba n'erinnya kyavako n'omusajja fenna ono nga mukubi wannanga okutandikiriza okutandika ne Grace era wano twandibadde Grace yandibaddewo okulayini wange eddako tubyogera kubanga yawummudde lwaki tubyogera mubimanye abantu bano batukuba obucupa bagundi tuyine waffe ate temutulowooza nti tufuna nnyo sente nnyingi nnyo mu kuyimba bane mutusaasire mutuwenga katiibwa tulina abaana tulina famire mulekerawo tukuba obucupa mazima mulekerawo tuli bazadde abalina abaana tuli bazadde abalina famire Grace awummudde olubembe lwenga soja lukomyawo ekyaba lwange oba lwasimu oba lwakuswa naye kufeera kubikaddako naye mwe mufunyemu ki abayimbi abalungi bafa bavaawo abayimbi abalungi bafa bavaawo baggwawo mwe mufunamu ki abato bayimuke kyetwagala tetulina amagye amato ndowooza feesi ento muziraba weeziri tulina feesi ento tuli bamalirivu okuziyamba era tugezaako ffe tuyambagana kyekiro kye tukibadde nakyo tuyambagana mpola mpola naye kirumanyo nowulira nti muyimbi muno yayimbidde ekyatusi ne bamukuba obucupa kirumanyo nti muyimbi muno niba bamukubye baneebo tusaasire mutuwenga ku bitiibwa abantu baffe mwe baffe mwe betukoleramu ebigambo sijja kubisinza usimu soja yawummudde tumwerekera awummule emirembe nga bwe twazipe tetwana kuddako wako okuva jjo ntedde mu magetisi okuva jjo soja nina omwerekera mpaka mu ende alina okugera fenna lyekkubo mukama bawe omukisa amina Hallelujah. Sono waliwo abamu abatalowoozangako nakumanya nti buli kantu konna omuntu kaalina oba akamwetoolodde kaamuweebwa kutetenkanyizaako okumusobozesa okuweereza Mukama Katonda. Olina amaka, oba olina munno mwami oba mukyalawo, olina omulimu gw'okola omulungi mu ofiisi yo ey'ekitiibwa, ozadde omwana oba abaana, ofunye obugagga oba akasente oba ekintu kyonna ekikweyagaza. Bino byonna bya Katonda si bibyo, era fuba bufubi kulaba ng'obikozesa okuweereza Katonda nannyini byo, kubanga byonna yakwazikako bwazisi. Eyaweebwa ebingi alibuuzibwa bingi, n'oyo yaweebwa ebitono ebyo byalibuuzibwa. Bwekyo kozesa buli ky'olina olw'okuweereza Katonda, kubanga byonna bya Katonda.